Bo abayizi abawala abasukka mu 1500 be bagenda okufuna pads mu masomero ga gavumenti agasangibwa mu Makindye Ssaabagabo. Zino zanjuddwa meeya waayo Dr. Shafik Sonko. MK Avengers bakyaddeko mu masiro ga Ssekabaka e Kasubi okulaba omulangira Michael Ndawula nga bano baliko ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo bye beetisse. Michael Katungi nga ye muyima w'ekibiina kino ategeezezza bw'ati. Kino kibinja bakiyita MK Avengers, kikolagana ne General MK General Kainerugaba, so naye abatumidde zetutambula nabo omuli Honorable Kalibala Aida Curry ne banne ne batuzuulira ba funders abayitibwa Church of Jesus Christ of Later Days Saints nga ekola emirimu wano eno mu Africa, specifically in East Africa n'ewalala, but it is based in USA. Batuwadde sanitary pads z'abaana 1500 mu Ssaabagabo Makindye Municipality kubanga tulina kits 1500 kyokka buli kit emu ekozesebwa okumala ebbanga lya mwaka mulamba. Manyi kigenda kuyambako abaana abawala okubeera nga tebamisinga classes zaabwe, nga basobola okukontinuinga nga basoma, basobole okupafominga kyekimu n'abaana ab'obulenzi. Naye omwana bw'anaabeera ne pads ezo kijja kubeera nga kimuyamba okubeera nga asoma, olw'ensonga pads ezo ziri reusable, zikozesa mukola ki kasita omala ogikozesa ng'ogyoza ng'ogolola ng'ogizaawo ng'otereka ate paka ku mwezi omulala. Abaana abadde bajja bamisinga classes ab'obuwala nga balina obuzibu obw'okuba nga bagenze mu nsonga, olw'ensonga nti abazadde financially bali tebali bulungi olw'ebizibu ebiteebereka nga mwenna mumanyi embeera eri mu ggwanga. Naye nga division y'Endejje ne ba councillors twatuula ne tusalawo engeri ki gye tuyinza okusalira ekizibu kino, era ne tugatta obwongo ne ssentebe okulaba nga twawandika proposal, era twebaza Katonda. Ali ku Bukedde TV 1 tukulamusizzaako ne tukwebaza okubeera ng'otulaba. Gano ge gataliiko mu ttuntu nga ga byamizannyo, yenze Mpagi Farid. Nga tutandikiddeko ku bakiise ba Uganda mu kilaabu empanguzi eza Champions League ali ku lukalu lwa Africa, aba Vipers basitudde ekiro ekikeesezza olunaku luno olwaleero era nga boolekedde ekibuga Casablanca gye bagenda okubeera nga bazannyira ne bannyinimu aba Raja Casablanca mu mpaka zino ez'ekibinja ekyokubiri eza African CAF Champions League. Bano bagenze n'abantu 18 era nga ekibinja kino kiyise wali Istanbul e Turkey, oluvannyuma bajja kubeera nga boolekera mu ggwanga erya Morocco gye bagenda okuzannya omupiira ku lunaku olw'omukaaga era nga gwe gugenda okubeera nga gugulawo ekibinja ekyo. Jjukira nti mu kibinja ekyo mulimu ne Oloya kw'oteeka ttiimu eya Simba okuva mu ggwanga erya Tanzania. Guno gwe mulundi ogenda okusookera ddala ogwa Vipers okubeera nga bazannya mu mpaka ez'ekibinja ku lukalu olwa Africa. Bwe tuvaako awo ne tugendako wali ebweru w'eggwanga mu mpaka eza Premier League olunaku luno olwa